Enyiriri z'olaba siza abantu kufuna bujjanjabi oba kugenda kulya ssekukkulu nga bwe kitera okubeera mu mwezi ogwa December, wabula nyiriri z'abantu abali mu kudda mu byalo olw'ekirwadde kya COVID-19 ekisaasaanyizibwa kawuka ka coronavirus ekyalangiriddwa nga bwe kyalumbye eggwanga. Bano tubasanze ku paaka ya bus za Global ezigenda e Mbarara, ng'eno tusanze buli omu yeeyuna ku linnya asobole okwetegula ekibabu. Okusinziira ku batwala bbaasi zino, omuwendo gw'abantu abagenda leero nabo gubasobedde anti ku mulundi guno bangi nnyo bw'ogeraageranya n'aba bulijjo. Abantu oba batidde bulwadde kyerabika bagenda mu byalo bangi si y'embeera ya bulijjo. Wadde ng'omuwendo gw'abantu abagenda gulinnye, wabula bano bategeezezza ng'ebisale bwe bisigaliddeyo ku bbeeyi eya bulijjo nga n'ekyokunaaba mu ngalo eri abayingira bakikutte kannabwala. Tutaddemu amaanyi nga bwe tusobola, tutaddewo amazzi nga galimu eddagala, buli muntu ayingira mu paaka ayina okunaaba mu ngalo. Era tulina n'amalala mu bucupa bw'oba oyingira nga tukufuuyira mu ngalo, bwe tutyo bwe tugezezaako kwerinda obulwadde obuliwo. Tulinawo omuntu ali ku mulyango gwa bbaasi afuuyira buli muntu ayingidde mu bbaasi mu ngalo. Naanaaba mu ngalo. Ebisale tetwayongezezza, twasigadde ku mitwalo ebiri egya bulijjo. Baabasaabaze be tusanze mu nnyiriri bategeezezza nga kino bwe bakikoze olw'emirimu gyabwe egyayimiriziddwa, nga n'abandi basazeewo bagende babeere n'abantu baabwe ekirwadde bwe kiba kyakubakwata kibasange nabo. Nnaako obulwadde bwa korona sonjaka bunsange waka. Kirungi okufiira ewammwe. Emirimu kampuni bazigadde. Tutiina kyakukola, tubatwagala ssente gya kujja. Pulezidenti yatugambye. Tuddeyo tukyasoma, tukyali ku kampasi. Twagadde okumanya embeera nga bw'eri mu kibuga Kampala wakati mu kwerinda ekirwadde kino, wabula ng'eno kitubuuseeko bwe tusanze ng'emirimu gitambula kinnawadda nga n'abantu bali ku byabwe. Mu bifo ng'ekikuubo awasinga okukuŋŋaanira abasuubuzi, tusanze tewali yadde awanaabirwa mu ngalo nga n'omuwendo gw'abantu mungi ddala bw'ogeraageranya n'embeera eriwo mu ggwanga. Abantu akaseera kano abasinga obungi tebannaba kubanga ekintu bakitwala nti serious. Kyokka omwogezi wa Kasiita Isa Ssekitto avumiridde embeera eno n'asaba abasuubuzi okugoberera amateeka agateereddwawo basobole okubeera abalamu. Naye bw'oba ekikuubo bizinesi habwe esinga bizinesi as usual kaakati bwe banaafubutuka eri ne batuggala nga tebaga nti twekalakaase. Nolwekyo ladies and gentlemen, twagala bakubiriza bassebo ne bannyabo mutuyambe tujja kugenda okuwulira ate era nga tubalumiriza ng'era ne gwe bakuta owookubiri n'owookusatu n'owookuna basuubuzi mwagala babakuba ekibooko. Yo mu kibuga Jinja abeeno bagezezzaako okugoberera amateeka agateereddwawo era nga gagobereddwa bulungi ng'eno okunaaba mu ngalo n'ebyeyambisibwa mu kunaaba mu ngalo biteereddwawo kumpi buli wamu, so nga n'ensimbi enkalu kati tezikyakkirizibwa kugula bintu ebimu ng'amafuta nga kati bakozesa mobile money okusasula. Badde nga abamu ku bannayuganda basazeewo okudduka ekibuga ne bagenda mu byalo olw'okutya ekirwadde ekya coronavirus. Wano mu kibuga Kampala wakati bizinensi zitambula kinnawadda nga n'abantu buli omu atambula nga bw'ayagala awatali kutya yadde okubaako awanaabirwa mu ngalo. Ekibuuzo ekyebuuzibwa kiri nti bannayuganda beeteeseteese ekimala era batadde ebibalagiddwa mu nkola okulaba nga balwanyisa ekirwadde kya coronavirus. Farida Nakayiza, BBS Terefaina mu Kampala.